zo zitandise okwerayikiriza wabaddewo abagenda maaso n'okuprotestinga abawagira Bolsonaro nga bagamba nti mweba mwatusinze tetugenda kukkiriza kulangirira oba oliawo nakulayizibwa kwa musajja mukulu Lula naye Bolsonaro yavuddeyo n'abategeeza n'abagamba nti mwabekalakaasa njagala mufune enteekateeka endala kubanga ku mulundi guno tetwagala kugenda maaso nakulaga nti oba oliawo tebasiufu bampisa tujja kwongera okukola ebirala bino ebisoboka bwemba mwekalakaasa mwekalakaasa mu ngeri endala naye mujja ebimotoka mu makubo ebigenda maaso n'okulemesa abantu okuyitawo obulungi babadde bakuta ebimotoka nga bazibya amakubo ng'omuntu alina waayita mu ggwanga erya Brazil kati nabagamba avuddeyo na Uganda n'agamba nti bannange wadde akaluba kalangiridde nga tusingiddwa njagala mukkirize ate muleme genda maaso nakwekalakaasa okulemesa emirimu gy'abantu abalala okutambula kubanga nsonga nkulu nnyo emirimu okusigala nga gitambula weewaawo nga temukkiriziganya n'ebyo byavudde mu kulonda jjukira akaluba kagenze okugwa nga Lula yaliko mukulembeze ogwanga erya Brazil azemu nate okubanga awangula era nga yafunye obululu 5.9 ate ye Bolsonaro abadde omukulembeze ogwanga eryo nga afunye obululu 4.9 n'akatundu kamu awonno nga balangirira nti Lula yabadde amaze okuwangula kakati embeera eyo ebaddewo nga abekalakaasa basimbe ebimotoka mu makubo bagazibye bagamba tujja kukkiriza Lula agenda maaso nakutufuga twagala Bolsonaro waffe Bolsonaro enteekateeka ze zifaanagana nnyo n'eza Trump mujjukira bwe yagaana ebivudde mu kulonda era naye abasogi bagenda ku Capitol okugenda maaso n'okwagala okulwana n'emisango ekyali mu kkooti kusabayo mu ggwanga erya America kakati ne ku mundu guno nabano aba Bolsonaro babadde bagala kuziba makubo nga bagamba nti omuntu waabwe oba oliawo yabadde akyayinza okubanga yakyawangula embeera bw'etyo bw'eri bingi ebigenda maaso mu ggwanga bwemba kangere tunonyo mu ggwanga erya Russia wabaddewo